Inside Story Uganda, real source of political updates. Kakati nkubolidde nti amaje bwe bakwata ku jeno waago yes negazuukuka tebatufuule emmandwa negafuuka emmandwa negayungula ejje yes eguli yairazeewa linonyeza negafuuka emmandwa kakati abapoliisi abatabuliki babattamu batta embwa za poliisi ne batta neegunde ne batta n'abapoliisi amu ne bamugyamu n'eriiso olwo bamanyiira poliisi yagaana okufuuka emmandwa ne batta Kaweesi ne batta gundi wano ne bazanyira ku poliisi amagye tegasobola amagye emmandwa tekubwa okatera mandwa nti nyindi enseza akayo kale bakaliikyo baategeera nti batateka bwe tutyo kyova olaba nti bano abakola ebikolobero mu Uganda tebabala bw'obanga oyagala omuntu akolera ekintu okozesanga oyo akitye ennyo oba kwe kyali kirumyeko akikola n'obumalirivu. Lwalina omukyala wano nga mulamuzi abaserikale bobo tebamukwatira mu Pandagaali nga baawalaba tayina musajja akutte mukazi gwataawanika kalabba nga empathy yakiyitamu n'ategeera kikikola ki wekibeera. Bungereza Tony Blair bwe yali agala okukyusa amateeka mu Bungereza yaleeta omusajja muzibe Blanket. Blanket was a Minister of Internal Affairs who changed the traditional rules of Britain to introduce tough measures about terrorists. Yabagamba nti nze ndi muzibe siraba. Who could attack a Blanket? Temusoma. People read. Who introduced tough laws in Britain under Tony Blair. Bino byokuteka bomu ebyaki. N'abazungu bali ku 24 hours. Bush ye yasirika. But Twin Towers nachi. This is how abatalibani babajjako. Emmandwa tekubwa. Kasi abatalibani ba America emmandwa tekubwa. America yakuba abatalibani ne bajjako. Bana abazze biwero. Sibe bali emmandwa bagitya. Emmandwa bagitya. Ada baganda baganti ekiwuka ekitatta yente y'abaana. Kakati Museveni nze nafuna omukisa mu Museveni oyo gwe kamba bole. A person who will take a power in Uganda will be more Museveni than Museveni himself. Anybody who thinks that he can grab power from Museveni, I laugh at him. Museveni ayina tukita situation evaluation. Museveni ayinza okudya omusajja who is injured. Who is injured. Namuleeta nakola omulimu. Today when you analyze the Minister of Security yani Muhwezi has suffered the humiliation, Muhwezi has suffered the malice. It's tough on malice. Bamukuba ne bamujjamu. Nagende wa Muhwezi namusanga mugundi maniseera bera bankoledde. Kuli yakubanga mawulire nti mirundi bamugobye ku radio zonna Muhwezi yamulemeza ku sita. At that time Muhwezi was the Minister of Information. Yaga sijja mujjako. Muhwezi yaga refused. Muhwezi refused to switch me off. Yagamba balala bonna ke bagobe. Naye nkugamba oyo Kamiliyoni temumuzannyisa. President bwe yagendera okungere mu kalulu kali akawedde aka 2016 baagula Kamiliyoni miliyoni 3 to blind followed Museveni. Museveni yali talinayo kalulu. Ningende wa Muhwezi namusanga mu golf club. You cannot enter golf club unless you are a member or somebody has invited you. Muhwezi ne mukubira essimu. Nimwe Muhwezi we're going to lose election. Ewamwe Gombola mwenda Museveni ayina 3. Kamiliyoni bamulese kulimba Museveni to blind followed him. Talinayo kalulu. Muhwezi nangamba but I cannot leave my party. Netegeera nti musajja. Yakkiriza nti bagenda muwangula mu kalulu. Nesobola kuleka pate yange. Yes. Kakati Muhwezi alinga omukyalo ono omulamuzi
abasajja bobote gwe bakwatanga balaba n'abaana be he hanged everybody buli musajja yakwata omukazi yatanga mutte kalabba Where's is a victim of malice taiza kukiza malice tasobola kakati oyo mukambwe muzibu security siyatu mukwezi ne bwana abaye aliya sente obachi be basajja abali mu nseko abatagala kintu kyabwe kugwa buno obujonzi buno obuli ku sereno bunaze kuliya bukitabu abo tebine kye bwakola bubbi bufere mukubye mbumazeewo kakati nuli another man in security otafire bamuletera akahonda okamanyi amanya gabanyankole gamanyi akahonda ke kasola akali ebyuma tebaziguluka ye muntu eyabuuka ebizibu byonna akayihula enkuba yekayihula yeraddu akayihula enkuba yeraddu kayini rugaba nti ali abaganda tukyeta tutya kululuma ali nwanirira nga anzise tekayini rugaba ali luluma so wesani names sigego nambozi yakamba baita kabutale kama bali simaika kiwa baina amanya gawe genyini kyobola bakati oyo mwana tumulaba oyo segawa enkima ziri 3 tuyina enkima bikago tuyina enkima eyamande tuyina enkima nakabuge eyamyuka omukira mzemba manyi bonna abenkima amanya genkima ngategeera tiri waffe tulituuma lino titulituuma kakati abo nezo zo nenkima zomenye mugema yazitwala kakati tolaba erinnya eryange mirundi litegeeza buvumu ennyanja bwetabuka nga tuva ebunjako tugenda ebuwama tugoba ku nnyanja bannange ennyanja etabuse kaze emirundi mukaze emirundi mwekwate munyweze mirundi mirundi is invoked in danger tamale bbiri ebunjako tebalituuma limu teririnnya tamale nga liririmu tamale sali tamale lukwago anti bakugamba ti anakomawo ddi okuva ebunjako titasobola kumalayo bbiri eriwe nyuma lisaleko busazi kati lukwago ne kafeero baba basamize oba babbi obisse nedda mumanya g'enkima lukwago netamale lukwago ne kafeero basamize oba babbi kafeero tabba kitalo ate lukwago erinya sali olusozi lwadduka obubi nerugenda mu nyanja bali balupamako lwerudduka sali lusozi very strong person strong willed oyo kubayita sali ete basobola tebatera kuba baavu basali tebatera kuba baavu anti olusozi lwagano dupamako luyingira amazzi mugende buwama wano wewali kakati kisamba era kisamba kya ku nyanja kigundu era mugundu gwa ku nyanja gundi ekyato bwe tumala okusoma tukiyita kyato banna kyato kati atenze mirundi teriyo na mirundi teriyo namala ataba waki namalono wombokedde waki wambwa kati fe eryange tiri tamale temulimu ate na tamale ate nasali kyali nalukwago nakafe nemirundi talina namirundi ate nze nalituuma walituma namirundi lya lugisu namirundi aba mugisu ali staboni abagisu omuwala ali staboni bamuyita namirundi abayindi namuwala wange n'abavumi waliwo gwensosa okwolekeza ekinene omanyi bubeera buyina we bubeera nebunsomoza ba nomuwa ekinene nga baasi anti jajja avuma pokino ne bamusiba emyezi 6 waliwo amateeka mbu ovumye pokino ovumyani ag'obuwangwa yavuma pokino nakwata senga ne bamusiba naye nga wa myaka egi ate ye nayigireyo mu kkomera ebinene yagenda okudda nga siniya kati nze nimuvumiwa nakabugo bamugulanga navuma omugole ne bamuzaayo nabazimbamu ennyumba naye nga omugole mulungi avuma nakabugo nakabugo
yali mukazi munene bwati mulungi nnyo nga bamuyita baddawa naye bwe oyagala omukolo bamuzeeyo ng'omupangisa yabakuzimbamu ennyumba ate ku lwazi yakizimba ku lwazi yamayinja nga sente zayina ng'avuma omukole ne bamuzeeka tite muvumi wakusatu kati ninayo n'abavumi omuwala ate kwe basinga okwagala wini siye tamanyi kuvuma n'abavumi mulala abasajja kwe basinga okwagala nina baganda bange balimedde ewaka mpaku n'abavumi nga baletanga kakati nkubuulira ti Segawa oyo erinnya Segawa liva segawulidde segawulidde nti amatu kubanga ffe gwetugamba Mugema affe twekya ennyama kasa tuwulira nti Mugema yafudde ab'enkima baagala nnyo era ekyokola nti enkima eyaffe terya byenda lwaki Lukwago ne Kafeero balwanira ebyenda omu naafumita munne ne batingana era omukazi ow'enkima eyaffe talya byenda okujja kati bakyusamu nti ekyomugo kyekyabatinganya kubanga oyinza okulya nti ab'enkima badde akabiro ka mukukulu oba byenda kakati enkima ezo zirimeka kati Segawa oyo eryo erinnya Segawa siriri nnyo popular lwaki ani nkugambye segawulidde amatu nti Mugema afudde yasitukirawo genda kulya nnyama Segawa asitukirawo nze kyenjagala ku Segawa oyo kyemwagalako kiri kimu yagenda n'akuŋŋanya abakazi baali bameka nga 45 naye omanyi nti era ffe ab'enkima Ssaabasajja Kabaka ng'agenda okuwasa era Mugema yamupima ng'omulimu mukulu nnyo omulimu mukulu Mugema yapima Kabaka alina okugema Mugema Kabaka agenda wa Mugema siwa gundi bano gundi ewa kujja Kimbowa kujja Kimbowa owalubalula Mugema yewalubalala wa Kabaka Mugema Kabaka bwatta Mugema bamuttirawo n'omutaka Nadduli Kibaale yawezesa Kabaka n'amukuba embooko ng'akubye bakazi be Kabaka akubwa ani amukuba omutaka Nadduli Kibaale awozesa Kabaka bakazi be ne bamuwabira wa Nadduli Kibaale nti oyo yatukoze bwati Nadduli Kibaale akuba Kabaka n'amugalamiza kati wano Nadduli Kibaale atula wali omutaka Nadduli Kibaale naye agezanga kali Kabaka bwatta Mugema bamutta oyo Nadduli Kibaale ow'omulembe guno agezangako n'akuba Kabaka ate ne Kabaka akkiriza ate omutaka gundi Kasujjulubinga yakuuma abalangira ng'abasibe omulangira okutambula atekamu ekide olagawa ogenda ogyeko mugandawo bajjamu omukase olukiiko lwa Buganda lulonda omulangira omu erinnya lye ne livaamu kyobola Bassekabaka Muteesa yalama mu kiraamo kye nti omwana wange Mutebi ono nkimanyi olukiiko lwa Buganda lwe lulonda Kabaka wa Buganda naye omwana wange ono Mutebi mumulowoozangako he agreed kakati bano abalangira bonna basibira wa Kasujjulubinga Kasujjulubinga yasiba abalangira ng'abasibe omulangira okutambula mu Buganda aba neekide omulangira talina na Kabaka kubanga batya nti ayinza oli n'akituulako kati waliwo yali yewaŋŋamizaako Kimera ajje wano yali yewaŋŋamiza oba bamwyitanga Sebugwawo baani ne bamuyitako ate mujaguzo ziri wano ziri mutundu mujaguzo kasa mujaguzo kubanga bataddeko omulangira omulala ekyoto tekizikira tebayinza kubika Kabaka tabikwa mulabako mulangira mulala ng'atudde nimanya nti oli yaseeredde yakisiza omukono kakati Segawa nze kyemwagalako kiri kimu nti Segawa yakuŋŋanya abakazi bameka beyayita alonda baali bangi n'alondamu omwowe wabamukungeeyo ate nga bonna amaze ebbalo zaako kuba kankubuuza Segawa yababuzaako anti kyembuuza omanyi nti ekibbo kya Kabalagala kibeeramu oluuma omala kufumitamu bw'olaba Kabalagala si munene bulungi ng'omuleka ng'ofumitamu muluuma omulala Museveni musajja mugezi nnyo abali mu ministry yonna ya internal affairs otafiire baali bamuteredde obutwa mu mmotoka nemugawo waaye misonga eyina gano na gano otafiire nga baagala bamukube mu bwezi baali bamukubirayo nga tebaagala jje wano abadde amekamanda the ministry has changed these are people emandwa tekubwa
Yes, Botu ya Segirinya. Ntibukedde has been exposed. All along, Bukedde abadde alabani ya Segirinya. Era ya muzimba. Ali budachi. Yaguze emmotoka. Alese fire brigade. Akoze eki. Kakati babadde Botu Bukedde mutunuulire. Omusajja ono bamuyita Onebe. Kulubi bakubye story mu Bukedde. Babadde bamuwadde bairu. Omusajja badde bamuwadde bairu ne bamuzaayo. Naye Sebo wakimanyi tebakwata omusajja wa Moviti. Sebo yali ya sente mmeka mu Bukedde. Wa Moviti. Wa Moviti. Alegi nti amanyi ku byebuddo. Abaana 10 abiri. You are talking burnt to ashes. But Bukedde is against Onebe, who is accused of have killed mukazi we. But what was Bukedde's position on the Moviti man when he was arrested? And Kaka said, I have investigated that man wa Moviti. Nze batuma n'omuntu wange bampe sente nenkwata omutayimbo. Niba kuba mawulire gaabwe mbasimanyi pick up myufu. Yes, yajja naye nabagoba. Nga manyukedde mweri kulubya ne Sebo wanga mwebali. Kakati wait. Kaka yagamba ndio omusajja ono yamala mukobera emyezi eki. Ne bagamba waliwo ne Lieutenant Colonel Juko ne General gundi ono yani ono musajja yabula kakati. Yaliwo wamanyi nnyo nga bakuba kayigula yani. Tumukunde? Musajja oyo nga tambulira mu motoka nene ali ludda wakati yagamba nganti amanya ababbi. Sobi. General Sobi. Muyiso mwalimu General Sobi. Kaka yali abakuziza General Sobi. Sobi bamu Lieutenant Colonel Juko. You said quarters. Kaka yagamba, I have investigated this man and I have handed over the case of my file to the DPP, and ISO cannot investigate a case. Let us assume that Kaka investigated the Moviti man. How many years now? Is the file moving in the treacher's back or Bekoraji? Nayo abantu Bukedde abadde alwana nnyo n'abalamuzi. Segirinya, you cannot award Segirinya academic papers. Ebibyo ne bibavunana nti gundi Florence Namayanja Masaka. It is a constitutional matter. Florence Namayanja tumanya abamujje Kampala ne bamutwala. You read my book, The Invisible Hand. Florence Namayanja yampita K1 and I refuse to go. Ono omukazi ono gundi onani kana akawala bakayitana nakiwala nga nakubye message yampereza dduka. Ono yali minister. Bantu manyonga bayesimbyewo wa DP naweereza message ku simu nga nakikubye tadduka tuli basajja bakulu. Agireke. Kuyinza. Mamange yanga nti olikanga mu ensisi byezirira mu ttaka. But I want to tell them they are not honest. Kakati abo bonna abalamuzi be bakola biri useless. Somebody with academic papers cannot solve the problem of academic papers by technicalities. Somebody will go to court. We had a case against Pinto. Pinto yalwana olutalo n'omugenzi Kigundu Patrick nga balwanyisa omusajja bamuyitani. Omusajja bamuyitani yali akulira leerwe. Musinguzi yani yali akulira leerwe ne baagala bamulwanyise. Waliwo akabala nga bakayita kabatangaale nga yayogerera leero. Kakati nalwala sirimu nga company sayina way of helping her. Nibamuwa container agitunde. Was a girlfriend of Patrick Kigundu. Tumusimu musebe bamwitanga tumusiime. Kakati neri Kaluhanga. Kaluhanga yali ne mu 7 mu 80 ng'atona awagera kuteesa mu 80. Kakati baagala bakube gundi Pinto ne yegatta nani ne Kigundu. Musajja n'abala bulungi. Elections bino byonna byali bimaze okuggwayo. They took a case to court, to the constitutional court. Is a Pinto constitutional in the parliament? Is a Segirinya constitutional in the parliament? Because the constitution set academic papers. How do you get academic papers? Through a court ruling. Are we talking about the equivalent of fraud? Two, if these politicians are jointly charged with other Bijambia suspects, how can you release or give grant bail
on people who are likely to influence the investigations. Why don't you release all of them? If court if you have a liberal judge, should his liberalism stop at these people? Kubanga ekibabadde baagala kyonna to ensure nti Segirinya asigala MP. What makes Segirinya is big an MP? This is solve this matter politically tugendewa munomateko mutendeke mayiga. When do you butter? When do you exchange? Mbabazi yagamba lukwako nga bamutwala bagemira amazo omusensalinga. Let us talk. How can the government swap criminality with politics? Ababaka ba parliament ne bavaayo ebyo nabyo kutegeeza tebamanyi changes to the people now in charge of security injured buffaloes. Omusota kasitoko weyubula oyiwamu amafuta naki era tegudda gufa kakati the use of criminality ababukedde maiche bakoze ababukedde bakubye stole ya abavuzi ba boda mukaga bafudde mu wiki emu era it bounces back ndio baba Segirinya be bakola ebintu kyeche bijambiya kyakoze eki kyakakanye enzi kubajijanja katolina musujja kugwa malaria ate nekyo nebukedde bwakuba nti ababoda mukaga babase mu wiki emu. Then you told us that the purpose of security cameras is to eradicate abachi police yayogedde anti tibounce back atwenanga katotubulira muki abireke anti they don't reason it bounces back. Nina akatabo kano kalaba judge ono kana akatabo kena wandise nti when judge is a thief kati nawandisa akatabo akalala nembaga nti 90 minutes at Guti's farm, the story of a mysterious Pokoto man. Seba omusajja ompokoto yatudde ku famu ya Guti nali embuzi ezi nali anendiga biri ne bazimwokera omuchomo navaayo nagende wono DPP nakajjala nakatebe kake ekikalamoja nayo omupokoto nga gundi yadduse dda bana abakazi toyi muzeeyi tayinza kuddira bakazi ono kitutu sikustikiseke malwa toilet bamwe milioni za dola $100 teyaleeta masanyalaze ono nandutu a drama actor go waba kalamoja make that pay Minister of Buganda Affairs kucheka lamoja nti omupokoto yatudde ku famu ya Guti abantu basanyuse nnyo ze abantu sirabanga ko katabo kempandise ne basasula mu advance tono Guti kwe tulaba alekana nti abogola mu court masoti omupokoto yatudde ku famu ye ne seba ne bamwokera embuzi biri nendika biri naye omupokoto yabadde bakusanga wo mu Kaguti abadamu kube ekidala echi kitegeeza ki what does this mean? You people I take your mind kakati baga nti nabanja yalesa ababe is it the first time akati yalese bani bese kaya inamu they are justifying mwete muchimanyi how can the speaker Olanya nullify bills of parliament where he was a deputy? A diplomatic man would say let the president send them back because this is not Kadaga, is parliament. Yes, it's parliament. When you marry a woman and the woman fails to conceive, do you remove the mattress or sheets? Ngaluna bateka kubisenge nibazala abalongo umfaniso kwekubako obuzibu ngaluwa babasimba kubisenge kaka this is parliament. Are we creating a precedent to when the speaker goes everything that has been done whether he wants or not Olanya cannot run away from what this parliament did, the 10th parliament kubaya n'omusala yagulyanga kakati fe abamanyi ebyo abasoma diplomacy nabagambye ti Uganda yafunye ekyamaanyi UN yatuwadde an academy eya international surveillance Entebbe mwajirabyeko mawulire tebali jiwandika kayebali yakiresi ayebali bamulwanyisa Nairo Post yakiwandisa kakati olaba kakati ekimu kubyogeza kakati tuchita inoculation theory talk about Nabanja, talk about Gundi,
onani omuvubuka omugago w'amaanyi anti yali alaze wa Kadaga ne bamuwa bwa chief whip yani oyo nyanjira bali mubuulizaako Makerere ajja kudduka lwaki nimwe mbeewuumye minisita wa foreign affairs yagambye bwe bakugoba mu kisenge genda mu ddiiro ate onobono ne mu ddiiro bwe banagobayo n'olaga mu kabini angodda mu kisenge ate otya anti bwena biba biwedde ngodda. What is haunting us that when we go to Rwanda we are chased away, when we go to Congo we are chased away, Kisangani we are chased away, when we go to Sudan, are these people killing Kenyans? Are they killing Congolese? Olutwe twalujjawa lwaki ffe gye tulibaleetekayo nabatugobayo? Why don't we consult the Americans who have been in Japan? America has maintained 40,000 soldiers in Japan, 30,000 soldiers in South Korea since the Second World War. How come that we are hunted down? Buli gye tulagayo nabatugoba bannakenya mututte ennyanya enfu, mututte amajama fu, Rwanda yabagobesa amata agalimu muwogo, kakati golodi mwamututte Kenya ne bamubakwatirayo. What is haunting us? Kati zempeke muziraba. Kati ekya Nabbanja n'oyo omuvuka okumwogerako nti alina baganda be waliwo ekinene ekijja tukita inoculation theory. Kati mulimu munene gwe bagenda okuba mu mawulire nga yaleese mukazi we n'abaana n'abako. Kakati mulyoke mugambe wekigenda okufulumira ng'ekyaba Nabbanja kimaze okukola ki mu propaganda tukita inoculation theory. When you know that a big story is going to be leaked about you, you start leaking it one by one. By the time it comes to you, nga Nabbanja akirina, nga ani akirina, baganda bagamba tibali ngamba n'ekikola nga bakyagala dda. Ongambye emirundi nti mwendako kamwendereko ddala oba wamwagala dda. Bali ngamba n'ekikola. Kakati mu Uganda problem ya is insecurity. Nti naye ate n'abo bakozesa bagundi babalerative babuuze Kadaga. Kadaga yali amuwadde obutwa yali webweru. Yali waawo. Aya mubuuze. Nyabo. Kakati empeke zino muziraba. Zino empeke zezimalawo obutwa. Nze buli lumala okwo ate nze bwe mba nnyo omwenge ntuula ku luggi ewa Semba. Kasanzimira amagulu ne kasanyala teryafulumamu. Zino empeke zikulu.